Yes, Projan Media, gwe mkutu gocha aliko esawa zino. Eranga agwatana subscribinga esawa zino osoro kubanga we kumira kumukutu okufuna maulide. Agesigika. Gwalaba Projan Media esawa zino. Obado chimanyi mukwano gwa Rema mfafe. Abasinga gwe muita handibaga ya Rema. Na ye yamaze na muduka ko. Onugwe njogira kon yaliyo nekuidi kufotoshuti mwabala bifana nebo noza mmotegede mfafe wa Rema ya muduseko elie gulide kankomeo nalio kanetole mwano katono nkomeo nalio tovako Lemono Rema na makula gwenda gwe mumanyi yali muchala Eddie Kenzo eranga sawa zino ye muchala Hamza Ssebunya erya doctor litekanga kongo muyita Rema na makula buli omuye unyengeja atambuza mu ebintu bye olwensonga Rema buchanga ya bakuita kwanjula kuva buchanga ya yanjula tazikizanga era sigadde nga alete nyimba nga muziraba mabega kawo story zibadde zitraining ayiko ku mukolo akabuto ne kesolola yo kabuto kebakweke de banga ne kesolola yo ne kasolo kubanga kera ganti je ndi nange abasinga story mwajulaba nga akabuto kesolode yo bweka tinga kala gaida na tirema wasebunyati yagenda kulaba bade akiche wabula yagenda kola emirimu eja nkola ki eja mutonderwa fenatu chimanyi katonda abachala yabatondera kola ki kuzala bine bidala bakola bikozi kugatta wo just nengo omulimu gwabe kunoza kuzala era Rema ndoza yakituukiriza bulungi okubanga akabuto kesodeyo nechongero kakasa anti Rema sawa zinondoza muzito bwe bayezo kyogera mu lulimi oluganda olutufu Rema muzito era alitumbu wa Dr. Hamza Ssebunya era nga musawo oyo musawo Dr. Hamza Ssebunya musawo gobago hizo ita gynecologist omusawo ajjanjabe ebitundu ebyekyama simanyo banchogedde bulungi ngera lwe lubuto Rema lwalina Rema emabega kawo yasolo okubanga avibwako manejawe Kayemba Solo yagenda okubanga yesimbawo ebukoma nsimbi eyo gye yagenda okubanga yesimbawo ku tiketi ya Noop oba People Power Nupu ne People Power bimwe yagenda okubanga yesimbawo era ndoza Rema era na sigalanga atulaga nti ebintu byete bigezeyo ki tebikomye ya demane ya bivuddemu ko ndagenda mu politics Rema na sigalanga music akola ki amutambuza ngene kintu kyomwami akitambuza ngene mabega kawo olugambo lwafulumambu era sawa zino omuntu gw'okubira simu ngononya Rema manager aliwo sawa zino ye manager Hamza Ssebunya obaka kyo kigato kya ne kya doctor manager Dr. Hamza Ssebunya ye kati sawa zino ye manager Dr. Hamza Ssebunya bilibya twamwongeddeko ekitiibwa ekirala ekitiibwa kya manager kuba ya managing Rema na managing buli kimu na managing ewaka byonna byonna ng'abantu mbitegeera ye mwami ye manager ye doctor osegeera ndoza abakyala ndoza mukitegeera bw'ofuna omusajja nga musawo ayina mbaira manager bolwara agenda kujanjaba wekiba kyetagisa okumanaginga akomanaginga abayimbi abakyala abatabali eyo ndoza mba mukitegeera nti bwino funa omuntu nga Dr. Hamza Ssebunya abirenga akolya dala ebintu byonna ayimwe ebintu bisatu omulundi gumu byonna byonna abiranga akola ki abikwasaganya Rema esawa zino ekiri mu diro ne mukwano gw'omulala ng'ogyeko manejja Solo ne mukwano gwe Evelyn Namulondo ne yasobodde okubanga amuddukako Evelyn Namulondo fena tumumanyi azanyiramu Ebonizi eno Ebonizi ki gurupu eryawo yabyafaayo mu Uganda ng'era ezanya mizannyo gya ku stage ne filimu abasinga bagitegeera nnyo mu filimu ya OMG Oh My God ezanya ku TV wano mu ggwanga ng'era abasinga kwe basinga okubanga bagitegeera ng'era amaka gaabwe gawali ku theatre la Bonita ono Evelyn Namulondo abasinga bade bamuyita handibaga ya Rema nga ne Rema n'abaage ali ku show ng'amaze okuyimba nga Evelyn Namulondo ng'ali eno mu audience Rema ava ku stage
ngamazo kuyimba nadukira wa even na mulondo ne bawaya waya mawo ne bakora rugambo obisegera ngai mukwano gwemfa fe neche unso kubanga naye yakoze echi yavudde kurema yamuvudde ko na agenda yamuduseko na agenda ono mukwano gwe na even lo mulondo wa guyaberanga ku stage oba waberende nga ku stage ku ebonizi nga wamalo performing alomazo za nyapati yewali tagenda backstage wabula ajabuzi na atularema wako wali wenyini nyini likuwa reme na ye atiro kubera kushoza ebonizi nga even na mulondo azanya ichiba chilaga enkwa atagana jibaba deo nyo na yo yarema nechi nene even na mulondo ngera basubudo kubanga ha chewu unyisa ndi ya muduseko rema anasigala chechi munga even na mulondo agenze onu even na mulondo chamu tute even na mulondo ya vudeyo na alangirida nga wagendo kwe simba wo ku tiketi ya Noob Womani MP Kampala agenda kwesimbawo ngomuchise omuchala owa Kampala Kampala tujimanyi fena ya opposition era ne yasolo kubanga ajira ku tiketi ya Noob abala bachita Noob mwabaso mu luzungu musolo kubanga okipona onsingire yo joli chiri Noob chiri Noob ebibiri ebyo nenga people power abaina kale myufu eyo ne nga president wa honorable Kyagulanyi Ssentamu yomu kubesimbiye wo okuvuganya ku ntebe y'eggwanga eno nga obula azenga yo ne ye president olidde nga ekitiibwa kya excellence azenga kyo azenga akirina azenga avudde mu ghetto nga ye president najja n'ekitiibwa kye nga yomu kubagenda ovuganya ng'era yatwala oba ye mutandisi w'ekibiina w'ekisinde oba the pressure group ya people power ng'era in fact ye president ye flag bearer wa Noob even na mulondo yagenze ne even na mulondo je yagenze yonayona na osi wangu kuba HH4 agenze okwesimbawo kubakyalanga Dr. Stella Nyanzi ono abasinga mu manyi sagala nyo mwanjula bine bingi nyo sagala mwogereko bingi nyo kuba Dr. Stella Nyanzi mu manyi oyo mchale ye yambulire Makerere echo ndo za buli omwachi manyi ye yambula nakunamire ensi yonna omuchale yalumba Janet Museveni oyo first aid yalumba first aid nasukana mvuma na mteka wali wansi even na mulondo ageze kwesimbawo ku muntu ngoyo atenga naye ina abantu kati mu people power mu kamyufu ka people power yesimbye okulo ya wa people power abasinga mu manyisha Shamimu Malende uyo gwesimbye oyo naye ina abantu bagenda no kwetu ala kamyufu tebana sala onti baita even na mulondo oba Malende oba Shamimu olwensonga nti banobo nabaina abantu kwa hivyo na mulonde banga lya maze mu Ebonyz abasinga kwe bamutegeera atege ekintu akikubye dala mu Ebonyz kyamanyi nnyo era nga awezeza abafaani bangi atenga balonzi mu Kampala muno ne Shami Malende akoze erinnya awolereza nnyo abalenzi abakamoja abepupa yadi bakwasiddeyo makomera ageze nga eroya wabwe kubwerere erinnya alikoze naye ojisegira chemba njogira ko ndi mukamyufu ka people power obaka nupo wanapu ekigendo bela ekigera toka sani kire kuba ensolo zone bile zigezeyo zona za amanyi even na mulondo tetuja muisa maso kuba ne yaina ne Shami tetuja muisa maso obula even na mulondo yavude kurema yensonge eriwo nagenda mbyofuzi kati tumanyi rema esawa zino agenda kuba ani agenda kubera handibaga ya rema kuba fina tubakimanyi even na mulondo yabadde handibaga ya rema abadde abeerawo nnyo rema arema wagenede mbivulu bye nga yabeerawo n'amaalu oba ne Dr. Hamza Ssebunya awo simanyi oba yadamulabirirako nga rema taliiwo awo simanyi naye yabadde alabira amaalu nga rema taliiwo ne kati yagenze mu byobufuzi asigeze obudde bagenda okuwanga okubeera nga handibaga bugenda kuba bukendeddeko oba okubeera kyali warema kide warema bagenda kuba bukendeddeko oyo mtu wakubiri nga ava kurema naye nga rema asigala ali ku top Shami ono even na mulondo ebyokusoma bye yasomera ddala alina digulize yasomera ddala era tetujja mu busamaaso yagenze ogenda mu ekifo nga asoma ate nga alina abantu be bangi nnyonnyonyo yo bagenda okola ki abagenda okuba mu mulonda munaye gwali eyo njagala otuwe endowooza yo Evelyn Namulondo okuva ku rema ogenda mu byobufuzi gw'olowooza otuwa ndowooza ki oba okuva mu katemba we gwakola eno mu Ebonyz n'alumba ebyobufuzi gwe tuwe endowooza yo alina ky'agenda okweyongerako oba agenda kulira budizi mabega mu bazanya katemba si yasoso kubanga yesimbawo
wabula twalaba ne ku basajja nga bakatolu bwama oba abali mu performing arts oyinza okwogera kuba Bob Wine president wa Nupo oyo Ivy Lamuroje yageze bonna baavaayo ne bayingira ebyobufuzi yoludamani sijja kumenya abangi abasinga mu bamanyi bakola ki Eddie Awe bonna baava mu performing arts gwendo ali eyo tuwe endooza yo kushamimu malende ne Ivy Lamulondo ngoyinza kuwa ani okubeera flag bearer wa people power. Projan Media gwe mkutu go kyaliko era nga nkweyanza okubanga okyaliko gwatana subscribing abami kusaba subscribing esawa zino osolo okubanga tosubwa embozi nga zino enyuvu amawulire agakwata ku baserebubo ebyobufuzi byonna tuba tubireeta wano tulina n'akanyomero ke tugenda oleeta maasawo nga gwe munaffe gwali eyo oba oyenyigira muterevu ku Projan Media okubanga nawe ugate tafali na kandi Farida tumide konyo webale nyo kwe kumia Projani, Kakinina, Kuolinyo, Oli Jordan, webale nyo kwe kumia Projani Media, Shifra, kwa gala nyo webale nyo kwe kumia Projani Media, Team Oman, Team Dubai, Team Qatar, Team Saudi Arabia, Dubai, Uganda, Kampala, People Power, NRM, mwenda mwebale nyo kwe kumia Projani Media, mwebale nyo, mwebale dala.